Dr. Charles Kanyesigo okulabula kono akoledde ku ttendekero lya Nsamizi Institute of Social Development ku mukolo gwabwe ogw'amatikkira g'omulundi ogw'12 abayizi 719 kwe bakubidde emisomo gyabwe olukumi mutwe. Kanyesiga asabye abayizi okwekuuma akawuka akaleeta mukenenya kibasobozesa okuganyulwa mu misomo gyabwe era n'abakuutira okwewala ebikolwa eby'ettima ng'okusaddaaka n'okulya enguzi nti lwe banaabeera n'emirembe mu nsi. Waliwo ebintu bingi, waliwo ebintu by'obulya nguzi, okusaddaaka abaana, okulema abeekalakaasi n'ebirala n'ebirala. Tubasaba tibabigende mu basomye, bagende bakole ki? Bakuguke mu bintu bye basomyemu. Omukolo guno gwetabiddwako ab'ebitiibwa bangi okuli kamishona w'ebyenjigiriza Sarah Namuli Tamale, omubaka wa pulezidenti MPG Paul Bwebale n'abalala bangi. Oluvannyuma amannya g'abayizi gasomeddwa wakati mu kusanyuka n'okkuba enduba ez'olulekereke ne batikkirwa kamisona Namuli. Mungeri ya mwabayizi 72 bafunye diploma ne certificate mu byobulimi ku ttendekero lya Rural Community and Development emitiana era nga Minister Matia Kasaiji abadde omugenyi omukolo awadde bannayuganda amagezi basesente mu byobulimi. Go and think what you can do within the farming and do what you know the customers the market would like to take. Era akuutidde batikkiddwa baleme kunoonya mirimu wabula beeyunide ebyobulimi kuba birimu sente nnyingi. Sente mweziri mukulima ne mukulunda. Ku mukolo guno ettendekero era lijaguza okweza emyaka 20. Joseph Chinobe ne Luka Kajiribe bakusakidde gulireno Crab Kid TV1.